bekuru kusasira DJ Michael na for the first time banga lyabanjirizo genda mu state house naye yagenze bajjo naye yalabiddwako buchamani naye yalabiddwako mu state house kafero Toby gwe manyidwa nga Dr. T naye yalabiddwako mu state house ani bane gwendeseyo abantu abatageze mu state house Big Eye ne fina masanyala zirandoza twetaga okumanyira ddala abobo enale mubajikola kyekinene tebalabiddwako mu state house naye abantu abadde bamanyiddwako okubeera nga badde bakuba ekikopo kya NRM munanga olunaku olweggulo bagenze mu state house kakali munanga mbadde ngezaako okubeera nga ŋŋendako mu nsonda ezeesigika nsobole okuba abanzukiza yali seddume kakali munange mbadde ngezaako okuba nga ŋŋendako mu nsonda ezeesigika nsobole okumanya abantu bano batuuse batya mu state house era gano genfunye Big Size Bebe Kuru ayina katiimu ke yagenzirako mu state house ne bangaga nti ate ne Kasule Lumumba naye ayina abantu beyeesa muningidde era ng'abo be baadde bagwa mu kibinja kya Full Figure kuba Full Figure yatute King Michael Full Figure ye yatwala ono muzeeyi yaani Ismail Lexasi n'abamu abalala abagwawaawo kati buli kibinja kimu kye kyagenze mu state house naye agavaayo mbu Big Size Bebe Kuru teyayogedde however ampadde infa ngambye nti ekyamazima twabadde bangi Big Size n'atafuna buki bufuna budde gera naye abaana ababadde batandise okulutambuza nti Big Size baamumyaka ki akazindala okwogera naye okusinziira ku ampadde infa ngambye nti ekyamazima twagenze kisoka twabadde tuli bangi nnyo ekyokubiri Pulezidenti Museveni yabadde kisoka Pulezidenti yabadde alina okusooka okwogera naffe yabadde alina okubaako byatugamba era nga mubyabagambye mwe muli ensonga zino ez'emyoga era ng'okusinziira ku genfuna gagamba mbu Pulezidenti yabadde atutte bano abasimba mobilayiza be aba social media n'aba entertainment abadde bamobilayizinga Pulezidenti Museveni akalulu abongere ku info abongere ne ku manifesto nti kirabika babadde bakulamu nga okuleka okuwoggana bwogganyi n'okuvuma nga balika tebalina info atuukanye ko nkulembeze kamba yite era nti yabatuziza n'abanateekawo ne kabboodi awo n'atandikawo okubasomesa kiki kye balina okukola ki nebatandika okubasomesa projekiti za gavumenti biki abantu byasobola okuba nga bakola ki baganyulwa naye ovidiyo kenalabyekaawo akabaddemu King Michael n'omwana omu okuva ku Radio 4 ng'alinga ngaalina highlights zatuwa kali rede sambo katuwe wekaba kali rede samba kampi tekali kale nga bw'okanoonya ndoza tuveewaawo ogenda kampa ndoza nga tuvudde waawo kakati sitere ku bintu bino ebya projects gravity emabega kawo abadde ayimbira Lodi Mera ino liimba lwe yayimbira olwalo kwago lukwago bikoze bitya however amidst this time gye tulimu gravity n'avaayo n'akuba akayimba akamen and violent youth kyendowooza nti kunze message ennungi kubanga okubeera violent kyonoona ebintu byabannayuganda okubeera violent tulabye abantu abafa nga tebandifudde kubanga because of violence naye ate nabeerawo misinterpretation nti lwaki kati lwansonga nti maybe waliwo ekintu ekitatuusibwa abantu basaba peace basaba emirembe naye ne batasaba justice nga bobo maybe bweyakyogerako luli ng'ali mu kkanisa nti buli bw'oyogera botandika okusaba abantu mubeere ba mirembe mubeere ba mirembe temwekalakaasa temwekalakaasa saidi na n'otagisaba kubeera n'esimbu na n'esimbu kakakitandisa okuleetawo abantu batandika okubuuza naye ddala gwe oli mu kudaivaatinga oba oli ekintu kyoli mu kusaba abantu bakole kya bulambulukufu naku lweggulo gravity yavudde n'alonkinga oluyimba lwe n'agamba nti ye non-violent youth tannalya ku ssente era just avudde nga munnayuganda era n'ababuuza bwe yavaayo n'ayogera ku batujooze nnyo nga temwamugamba nti yalidde ssente lwaki mukimugamba kati so mpe gravity oyo so mpe gravity oyo they maybe ndoza ima mulabe kiripu yange eri munagikomyawo natuwa obulamu ne so tuka ku lunaku luno lwe mbadde mpulaninga kuba kino ekintu sikipulaninze yesterday kipulaningidde ebbanga nenga neetaaga nkoleyo ekintu
ekisobola okukakkanya abavubuka ddala bali mu 40 n'okukkirira wansi. Nakoze oluyimba balukyate twekalakaasa era nga lutambulirako kampeyini eyitibwa I'm a non-violent youth. Ndi muvubuka ow'emirembe atali violent, atali wa buvuyo. Bwe mba nina eddoboozi lyange nga nayimba ennyimba batujooza ennyo, n'ennyimba ennyimba akaluru, n'ennyimba mmane munoonye mmane, n'ennyimba wiina. Kali mu mbeera ng'eno lwakisimba kintu nga kino kye nayimbye tetwekalakaasa. Nsaba abavubuka bannange, bayimbi bannange, omuntu yenna yenna asobola okwegatta ku kampeyini eno gye ntandise olunaku lwaleero, ajje tugyegatteko ng'alaba kye ndiko kituufu. Bw'oba olaba si kituufu, oli wa ddembe okulowooza endowooza endala gy'oyagalamu n'okola ekintu, kuba eno si force, si kukaka muntu yenna yenna. Bwe kino kikole lwa mpaka, kola gwe n'osalawo, naye lino ddembe okulaba nga omuntu ayagaliza eggwanga okunneegattako. Peaceful All yali ani? Yali ya Ronald Mayinda. Eno bagiyita youth, non-violent youth. Kino kintu ky'abavubuka ate kya muntu kinnoomu. Nze gravity tekiriimu mbu nina eya facilitate nze ng'abalala bwe baali. Okitegeera? Kino kyange nga nze. Nzikirizayo wavaayo munnagamba gravity idea gy'oyina yakabi nnyo nnyo nnyo, leka ngifacilitating. Kuba njagala otutambula. Waliwo wemba neetaaga otutuuka nga sijja siwatuukawo. Waffe tetukola nga artist saawa zino. Era nammwe mwenna okujja wano muzze mu lofit. Okitegeera? Mulina emirimu gye mwerekereza ne mujja tewali kasente kaliwo. Naye bwe wabeera ali willing oba kitongole oba muntu kinnoomu na gravity, bw'oba osobola okubiriza avubuka mu modulo bweti, kankuteekemu akasimbi. Sizwa kigaana kuba sirina. Sizwa muva music saawa zino. Kuba n'emyaka 27. Labu bebekulu ow'emyaka 58 tannannyuka. Kale atolonze gravity owa 27. Okitegeera? So ekino ekiri sirina. Sizwa muva music saawa zino. Kuba n'emyaka 27. Labu bebekulu ow'emyaka 58 tannannyuka. Kale atolonze gravity owa 27. Kale ale bebekulu mwamufudde kyakumanyira buli amayagala omumanyira n'amanyira bebekulu 58 ejyawe. Kale naye nga bwatyo omukulu bwavuddeyo kakati endowooza nga soke mbatwale soko mpe akantu ka Maiko soko mpe akantu ka Maiko tumalize emboozi ya State House ate nzije mbawo enjiibwa tujje twogere ku njiibwa soko mpe akantu ka Maiko nkola vidiyo eyookuna ngonga kazadi bebe kulu bamugambye wacha sirika tu. Yes. Ate munna byonna byabwino. Otegeera. Waliwo ebintu bingi wayiriza omuntu naye ebintu byabwino mwana. Bantu banno baala twatudde wali sekosi ya Kampala yonna mwabika wepe makinji wa yonna. Otegeera basabi mu lubaani. Otegeera. Tukakyawadde kyamaanyi nyo pulezidenti. Nampuliriza. Nakuwuliriza. Ane nasanyusa. Nafukamira ne yeetonda mu maaso gafe munnange ebyo president byatayagalira ddala tewali yafukamidde wali ku president era president woge nafukamiraga nedda sebo beera ng'omusajja yogere ng'omusajja so se kufukamira kati president n'agamba my campaign number n'agiwandiika lwaki n'omukono tanyiga kwekalakaasa abeere ng'ali biza akola mulina kukola bito mulina kukola pondi za byennyanja nemulima ebyennemulunda ebyennyanja nemulunda embizi nemuluma kasooli ebyuma bya kasooli bikyagenda okutunga engoye otegeere so byabadde atusomesa tetubeera amaze otusomesa otegeere n'agamba nkoze eki koye njagala kgenda otegedde ebirala tujja kwogera okekulu kuwaniko omukono nga tagambyeko nti ani atategedde amu Kadwe yawa nsomo ko nayo kirachi
Handles and songo jitege dababa dem state house yeyo banye kafe yoto binku tumideko kulika mganda wangi kulika kuliko gena state house kulika kale awonga tuvudde okakati munsendala akabonero kenji.